w'ekibiina kya Nkobazambogo abajja ku ssomero lya Lubiri High gutandise na kwolesa bitone mu bintu eby'enjawulo ng'okubiibya, okuyimba era nga gwetabiddwako abakulembeze ab'enjawulo nga bakulembeddwamu omubaka omukyala owa disitulikiti y'e Kampala, Shamim Malende. Omukolo guno ssentebe w'ekibiina kya Nkobazambogo abaddeko Mbabali Jerome akwasizza amudidde mu bigere woofiisi wakati mu ssanyu n'emizira era ono akubiddewo ebirayiro. Omubaka omukyala owa Kampala Shamim Malende nga yabadde omugenyi omukulu asinzidde wano n'asaba abakulembeze abajja okukulembera bannaabwe obulungi nga babatuusako obuweereza obumatiza era obwesimbu. Ono era akubirizza abayizi abawala obuteetiririra wabula beenyigire mu nsonga zonna naddala ez'obukulembeze basobole okusitula ekitiibwa ky'abakyala. Nampijja Immaculate akulira essomero lino asabye abayizi okujjumbira emirimu n'enteekateeka z'Obwakabaka zonna kyongere okukuuma n'okuyitimusa ekitiibwa kya Buganda. Enkola za Nkobazambogo okwagala Obuganda, okwagala Ssaabasajja ate n'okuwagira enkola eyo naye embeera n'egye tuli kati. Ekibiina kino nga kya nkizo kituyambye nnyo okutambulira ku mulamwa. Omwana omulungi y'oyo omwana alina empisa. Mu ngeri y'emu abakulembeze abajja ab'Ankobazambogo akali baakendo mu ssomero lya Kasawo SS Kigayaaza mu ggombolola y'e Kasawo mu disitulikiti y'e Mukono bakubiriziddwa okuteeka amaanyi mu kusoma baleme kuswaza masomero mu basomera n'okubeera n'ebiseera ebitangaavu mu maaso. Naye gwayagala okuba omukulembeze essaawa eno tukusuubira okuba ng'osomye. Osinga n'omwana musenyattu tamanyi kigendererwa Nkobazambogo mbeegayiride abaano n'abagenda. Atwala eby'ensoma mu ssomero lino akalaatidde bannankobazambogo okuweereza abayizi bannaabwe n'omutima gumu kiyambeko n'okwongera okutumbula ekibiina kino mu masomero amalala. Nayigira Nkobazambogo mu Makerere University nga nsoma paka kuva Makerere ate era bwe najja mu mulimu gw'obusomesa ekibiina saasitula muguluka nayongera okukyegattako ate nakigundira amasomero ag'enjawulo yonna gye mbadde ng'ate abayizi bakyala. Hassan Kasagga, BBS Telefina.